Ocharaba abanonya kubukedde TV1. Ono alina bingi byasobola okulaga n'obutakujuza. Mugeze. Amanya agange nze namuwanajiwa n'emyaka 19 mbeera bwayise gyensula nga gye banzaala banzaala jjinja nasoma paka musini ya siri nenkomaawo Togambo li mutuku wa chaba tiga? Yes. Kakati na mwe, yaka kumi na mwinda, weba kuingi yebio ufumbo, no umara kona vio? Ye. Ya kumara kona vio? Tobi kede. Sibi kede nye. Na mwe, wete sete sebo nongi? Ye. Ha? Ye. Ofunyo ofutende kiwo kumara? Basengo mu limba kuko. Iye bakoze. Kana mu. Wina bada. Sina yo mwana siza. Sasa yagara kuna musajja bono ozalira. Iye. Ya fana na chuli. Sajja gwe nyagara. Nga ine emyaka nga a kuva kwa abiri. Paka kwa abiri mu mukaga wa musangu akakati namwe nge bichili ofunulide ku msajja byaino kuba nabyo kwa msajja nga ino ofunanyizwa mmaka nga maye mkazi we yani ngera ino kumpisa obulungi nga lakiriza ntugea ntwekebeza nebirala Ina mwe. Umayuwe bakwata umusajja. Iye. Musajja bakwata bati. Kuroba mwisa bati. Umusajja oino kumugondera. Oino kumisa obulungi. Oino kumuwuliriza. Kyogamba. Bukururo. Obasanze otya. Musajja mwana tebategeerekeka. Sango omuntu. No labanga nga byayogera ayinga akulumba ni wamutuufu ni wasi mutuufu kivamu gwe n'obivaako nga tokyayagala ebigambo by'omukwano oba eby'obufumbo watandika ddi okubiyingirira oba obirowoozaako era okutandika era natutandise mu guno omwaka ng'obikoledde ku sipiidi ya kika kya kizungu Anti kyetaaga buli muntu n'oba olina awaawo kyetaaga n'obanyi bw'abantu baba Muganda ekiteeeaobadde ogumiikirizaamu n'otwalirizaako ku myaka era aweewo ye wanjagadde kuzaala baana bake baana nga mukaaga Owa wana. Kakati. Aba kweta zi wa kufuni bati. Paso wako mkwila kunamba ya nini. Elizi yo msambu. Atani mumu nana. Kumina mukaga. 0271. Okugeza ako si kibi kubange bisere bisinga. Obeira ogezesa emikisa jo. Tumanya. Geza ako mubuli kimucho nina. Oyinza okubeera nga gwe namukisa mwaka 2015 lunaku olwaleero bwe tuba tulazi gwe namunanga asubidde okulaba pulogulaamu eno gisange ku YouTube oba osobola otugoberera ng'oyita ku peji yaffe ya Facebook ndi Philip Kagwa nga nkoze ne munange Bire Sekirime ali ku kamera producer wange Becky Nakimera ne Moses Kimera oyo edita wange kamba siibulire wano mubeere bulungi mwerawo